Ali, amujie baliko. Kansubile mulibulunji nyo. Omusajja yagamba nti politics is a data game. Teyalimba. Bobogeze politics mino mangobo bisubira. Bogena politics obosubira enso kwambula. Bogena politics obosubira okuyita obute. Bogena politics obosubira okusitamya. Bogena politics obosubira okuwayirizibwa n'okwonoonera erinnya. Kubanga byengeri gye bazanyamu emizannyo gyabwe. Politics ajudde okulimba n'ebirala. Munange president wa NAP amanyikiddwa nga Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu presidential aspirant oba aspirer omukulu ono mabirizi mumanyi gwe bayita mabirizi ono yasooka okuloopa Kabaka mabirizi oyo male mabirizi omu ku balooya abatatu mufu ono mu Kampala abenyigidde mu kuloopa emisango naddala gijje naggwadde egitasoboka ono yaloopa ye musajja yasooka okuloopa Kabaka ono ndimwenda mu kkooti naloopa gavumenti ku misonga zato gikwatako ye musajja yasooka okujja ne mu kkooti ng'alina obujulizi bwa mpapula pages emitwalo esatu mu kasanvu ye mukulu Mabirizi. Mabirizi avuddeyo n'ateeka electoral commission ku nninga ekyekinge mu bintu bya Bobi Wine. Mabirizi avuddeyo n'asaba bannaffe aba electoral commission bekenenye empapula za His Excellency Bobi Wine. Okusinziira ku Mabirizi alina ebigambo byawandiise mu Luzungu kasooke tubisomemu nga bivuddeyo. Mabirizi claims that Kyagulanyi can't have a seat, can't have sat for O level at 13 years and L level at 16, yet he was born in 1982. Sibanyo bamukawodde bulungi nyako. Mabirizi agamba nti Bobi Wine tayinza kubanga yatuula all level ye mu 2013, ku miaka 13, ate n'atuula all level ye ku miaka 16 nga yazaalibwa 1982. Lwaki akyogedde? Bw'obala okuva mu 12 wano we tuli mu 2 okutuuka mu 82, wakati awo Bobi Wine abalina emyaka 38. Kadde kibalo kyono omukulu kigamba kitya? Ye agamba nti Bobi Wine tayinza kubanga yatuula siniyafo nga myaka 13. Kiba kitegeeza ki? Okuva mu 82 bw'ogattako emyaka 13 oba oyingidde 93 roughly. Wajiba myaka 8, emyaka 8 bw'ogattako 5 nedda. Ziwera 1995. Yagamba Bobi tayinza kubanga yatuula mu 1995 siniyafo kubanga yayina emyaka 13. Era ku myaka 16 nadde 98 Bobi Wine abeera yatuula senior 6. Kati Mabirizi agamba empapula zonna zijja kukeberebwamu kubanga takkiriza nti Bobi Wine yatuula mu kaseera ako okusinziira ku male Mabirizi bwati bwatadde okusaba kwe mu electoral commission everifying empapula zonna omukulu. Standard y'okusoma mu ggwanga wano, standard y'okusoma omwana asome nga muto, ebiseera ebisinga abasinga otuula P7 batuula at age of 12 akedde myaka 12 kati myaka 12 n'osoma emyaka 40 n'otuula senior 4 ng'olina emyaka 16 then n'ogattako emyaka 20 n'okola senior 6 ng'olina emyaka 18 abasinga abakedde asakedde nnyo okusoma watuulirawo. Kati Mabirizi agamba Bobi atuula ta senior 4 ku myaka 13 n'atuula senior 6 ku myaka 16. So oyo ayingidde Bobi Wine ku nsonga z'okubanga amuwabira okusobola okubanga electoral commission etunula thoroughly mu mpapula za Bobi Wine. Awo byaita ebyobufuzi oba akamala ekyokugulawo ekibiina simanyi kiguddewo NAP owalangi n'akugamba nti munange yo kala joyina yaffe ya UPC red toyina kugikozesa noonya fulu kale iyo ono n'olwala ne luggwa obwa akalumala ne bagamba nti ate eyagguza ekibiina yakiguza mu mateeka makyamu n'otoba nekyo ne kikola ki ne kiggwa. That is politics. Ebyo byonna nabo akabinnyukamu ne bagamba nti ogenda genda mbale ku radio oyo politics ogitegeera. Obwa akamumala ne bakaya ne bagamba nti kakati omanyi empapula zo tezitegerekeka twaga tuzikole ki tuziverifying. So politics si mwangu. Omusango guno ogulaba asobola oguwa wabirira mu kkooti oba asobola oguteeka ku isi ne ogenda emyezi emirala emeka? Awo n'omuntu aba kudivertinga ku kyoba oliko aba bintu politicians bakola ebintu bingi nnyo aba kufrustratinga muba mukyakuba kikopo nga kenza ajja nti audio yatadde
ngamso kamara wiki namba mogera kwani ku Kenzo bomutabira basajja nyombo gendo kumaliza ka bimuloza ko ebiganyo genda maso kubanga attention Kenzo ajisise obotegera politics bomutambuza so politics ono aliwe bitu bingi nyo ebitu bifananyiza ko gabino mu bisubiro okujja bingi bingi nyo nyo mu bisubiro kula ki okujja nga Bobi Wine ya heading towards okwesimbawo mu byobufuzi obo kwesimbawo nga presidential aspirant. So that is the issue. Anyway, musabire musajja amwe ada kitu kino alegenda kino nenga that is politics bwato kwatambula.